Emboozi z'abakyala ezisinga obungi zibeera za nnaku, endala za ssanyu. Amaziga amangi, okweraliikirira, okulekebwawo, okulumizibwa, oba oliawo n'okumenyebwa emitima. Ezo nno z'emboozi z'abakyala. Kati nno olunaku olwaleero era mu mboozi z'abakyala tukwataganyeko n'omukyala Atuhaire Rachel. Olunaku olwaleero tugenda kuwulira emboozi ye, atubuulire eyiye ya ssanyu, emboozi zo za ssanyu, za nnaku oba zakweraliikirira ziwe essuubi. Programu eno tukkiriza nti egenda kubaako n'ebiseera by'omu maaso by'abakyala by'egenda okukyusa nga tuyita mu mboozi ze tugenda okubaleeteranga. Amannya gange nze Dushabe Christine okugikutuusaako. Kati Rachel, otandika otya okufuna olubuto? Kijja kitya? Wali aliwo omulenzi andimbalimba n'ampa ssente nange neneebaka naye. Amannya gange nze Atuhaire Rachel. Rachel olina emyaka emeka? 7. Akuwaddeko ku buyambi, kale olubuto kati oluleseemu. Waddamu n'omukana n'omugamba nti sigenda ddujjamu ngenda ddukuza. Nakugamba ati? Nangamba ngu yenze amanyi bwenzaala bulungi nzaale, bwolunzita enze amanyi ntaliiyo. Emboozi ey'omwana omuwala yaba muyite mukyala kubanga emyaka gikyali mitono era muneyo omuntu watuukira okubaako n'omwana gwasindika n'azaala bafuuse mukyala newankubadde emyaka gikyali mito nnyo. Weetyo weetambudde Atuhaire Rachel, omwami yamufunisa olubuto bambi bbe yabitya, yadduka yagaana. Nabo omukyalo gyali tebakimanyi nti alina olubuto. Kale yali nsobi mu kutandika naye kati essaawa eno takyali yekka, waliwo omuntu omulala mweyongeddeko nga ye mwana ono ate nga yeetaaga obuyambi, ate nga yeetaaga okulabirirwa n'okkula. Emboozi z'abakyala zino tuzireeta abali eyo mubeko ne kyemuyiga, abaana abato abawala abali eyo mubeko ne kyemuyiga mu mbeera eno. Omwana ono yafuna olubuto nga tamanyi, yafuna olubuto nga tayagala, okugamba byonna byali bya nsobi naye ng'ate ensobi yali asobola ogyewala from the beginning. Naye essaawa eno kyalimu bambi kyo kimutuddemu, naye katumusabire Katonda oyo yamuyamba n'amusobozesa okuzaala omwana. Ate bambi buli mwana azaalibwa Katonda abeera alina pulaani ye, kuba ffenna alina pulaani yaffe. N'olw'ensonga eyo emboozi z'abakyala tuzireeta muziyigiremu. Ez'olwaleero z'abaana abawala abato mubeko ne kyemuyiga, temuzanyazanya na bulenzi, temuddukaduka na bulenzi. Emboozi z'abakyala ez'olwaleero wezitambudde, mwebale kulaba, mwebale kubeerayo bambi. Obuyambi bwonna bwe tubasabye abaana babalabye akantu kaneno bambi mubeko ne kyemukola, tuyambe omwana omuwala, tuyambe abakyala, tuyambe eggwanga.